Ekikanga bwa kino kibadde ku kyalo Nakatooke Butale, Mugombola ye Mukungwe Masaka, ng'abatuuze bawulidde ekintu ekyeggunze era bwe batuuse ku Kirombe ne bakizuula nti munnaabwe Swaibu Sentamo abadde aziikiddwa. Abantu bakunganye okulaba ogubadde oluvannyuma lw'okufuna amawulire ga Sentamo okubikibwa ettaka. Omu kubabadde basima mayinja mu Kirombe kino John Kawuchi ne bategeezezza nti bayise ku Sentamu ku makyanga atandise okusima, kyokka bwe bawulidde ekyegonda ne bamanya nti nno kimuziise kuba w'abadde akolera basanze w'engatto ze so nga bwe bakubye ku ssimu ye nga tewali agikwata. Ne mugamba nti nange kanzije olw'okuvaako wano Katonda. Kati ngenza okudda mu dakiika nga 10 ng'ekintu olwedde kimaze okukola. Bano batemeza ku poliisi naye ze era ng'ekolera wamu n'abatuuze ne batandika omulimu gw'okuyiikuula ettaka wabula ng'essuubi ery'okumuggyayo nga mulamu libadde lyeyongedde okendeera. Asangiddwa nga mayinja gamugwiridde mu kifo kyennyini w'abadde asitamye. Waliwo wa poliisi gwe batabukidde ne baagala n'okukuba ng'ono abadde abalagira okudda ebbali baleke poliisi ekole ogwayo. Abantu kye bawakanyiza era alabye taabisobole n'avaayo ne munne ne baleka abantu ne bafulumya omulambo okuva mu Kirombe. Wabula abapoliisi abalala abatumiddwa adumira poliisi e Masaka Krizesto Mwawule batuuse ne kabanga libaddeko abasirikale abakakkanya obujagalalo ne bakkirizisa abatuuze omulambo ne gutwalibwa mu ddwaliro okwekebejebwa. Tulina okugutwala mu dokita bamukebere kikigigwe muzza ajja kulaba dipisi ajja kuoganizinga omuntu amukomye wagenda aziikiriza. Poliisi bw'ebuuziza nnannyini ettaka okuli Ekirombe kino mpaawo yeesowoddeyo olwo n'eraalika nti singa banaagaana okwesowolayo Ekirombe kyakugalwa kubanga tebayinza kuleka bantu kufa mu ngeri bw'etyo. N'abatuuze abalala boogedde ku birombe biri ku lusozi luno ne bagamba nti waliwo abantu abalala ababifiiramu, kyokka Sipiika George William Buye n'agamba nti ng'eggombolola bagenda kuyisa amateeka aganaalambika abalombe bonna okwewala obubenje nga buno. Okukolera mu tuyinza kutokola kuyingira muntu sima mayinja kuyingira munda kukola binnya. Senabuli yabagala alina yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.